Eyo nvuddeyo. Ekibuuzo ekiri mu ggwanga bambuuza wano, nyina DJ Niyo, nyina abangi baŋŋamba, mukulu mutubulize, banne bonna beesimbyewo, bantu baluse n'okukolamu obuzannyo, naye Bebe Cool, Bobi Wine ali ku bwa pulezidenti, Chameleone ali ku bwa meeya, Walukagga ali ku bwa meeya, ba Hilderman bali bwemupi. Bebe Cool agaba T-shirt. Agaba T-shirt. Yes. Ku bbanga eryo lyonna taatawo bw'atuula ekatagamba, naye ono omwana nazaala ki? Aha. Kaakati awo ekyo kirungi nnyo akibuuziza, era leero kankyongere okiddamu. Kiddemu. Ngenda kiddamu, bagambe nti buli muntu alina omugaso waali. T-shirt eno gyengaba gyenyambadde, ge magezi gano ge muzze muwulira ebintu atudde ku TV okuva ku saa 2 bwe twatandise. Knowledge eyo eri mu T-shirt eno eya yellow. Knowledge eno gye njagala okuwa abantu tekijja kungasa. Nze seetaga kubeera mu ofiisi ya bukulembeze bwa ggwanga okukolerera Bannayuganda. No, seetaga kuba mu ofiisi yonna. Nze siri mukozi wa NRM, siri ku secretariat, ate siri mu ministry yonna, ate siri ku State House. Naye because platform gyenfunye ng'omunnayuganda, ng'omuyimbi, eddoboozi lyenina ddene, okulituulako ewaka tekingasa. Kati nze seetaaga kusooka kubasaba kalulu okubawa amagezi. Aa, mukimanyi nti ebyo byonna byakiya basajja. Kale bagenzeyo bagende, lwakubanga beetaaga okugenda mu maaso obulamu bwabwe, beetaaga emirimu, ate nabo bawulira nga abasobola okukola. Naye bo okukola baagala ofiisi. Baagala kusobola kufuna ofiisi. Baagala kusobola. Nze Bebe Cool seetaaga ofiisi okukola.